Yes, mbandiziza kade kano mwasuze mutya mwasibye mutya eno bagita Faraday TV gyabali Canada, Saudi Arabia, Qatar wali mu ggwanga erya Iraq mu Baghdad mbebaza ne bagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mumfollowing amba ne updates ziba zitambulatambula okwetuta eggwanga Uganda mba na mawuli agaba ga training angenda kusaba subscribing kwanyege kade Pastor Wilson Bugembe embaga ekosa n'abagole be ebintu byongedde okubanga bitabuka ebyama bivuddeyo ku nsonga za Pastor Wilson Bugembe omugole we oba abamu be bayita abagole be kyakiye byongedde okubanga bitabuka wali ku church enansana ku Light the World Church wali sadzali enansana akuchachi omusumba Wilson Bugembe Faraday TV yujijukira ababata nso kubanga batambuza information nga bagamba nti ekitemes sa Pastor Wilson Bugembe okuba nti nawasa nsonga y'abawala nti abawala abajja ku kyaki nti bunabona abasinga babazze kwetega oboolyawo nti ayinza okulonda mu bbu nti bwana awasa nti bajja kulekera okugenda ku kyaki olw'ensonga nti bajja kubawulira obujja ku muwala gwana abafunye oba omukyala gwana abakoze eki agwana asiza jukira information yali etambula yali laga nti Pastor Wilson Bugembe yani banga inayo ko already omukyala ali mu ggwanga lya America era abasinga bafa abamu kwa abo basala omugambo bagamba nti mukulu Wilson Bugembe ba pasta omusumba Bugembe nti omukyala gwalina aina n'abaana bali mu America eyo nti naye tagala kubanga mulaga a public olw'ensonga nti endiga ziyinza okwesalako ezijja ku kyaki ye weetegaza ku kyaki ye omusumba Bugembe wajja abaana nga beesaze bannange nga beesaze maali jukira nayitawoko gwali mwaka kandabe wayisooka ebbanga gwali mwaka gwa 2019 ja nayitawoko kwolunuza walioko kwali okusaba kwasatu mu olumu nga tugenda mu mwaka gwa 2020 mu COVID ebiseera ebyo yali 2019 wembaseera bidde naye kyali wali olukongo laini abantu bamanyi nasa na kuyima lodi ange wali kya Pastor Wilson Bugembe laini nga mpanvu bitya natunya laini nga kiki nga muli abaana bawala ningamba ne bana bujja katugamba nti musumba Bugembe kimemesa okubanga alangira omukyala yandiga zinzo okwesala bali bakikakasa oba nedda ni abaana bawala bali bangi mu laini bannange gwali mwaka gwa 2019 abwete gazibonyi ngo ganze ku kya Pastor Wilson Bugembe abasinga inambe singa y'abaana bawala ate baba banyirira baba labika bulungi nize subi anti bonna bonna abagenza kwetega musumba Bugembe ngabasinga ye bagusala eri abasala omugambo bagamba abagenza kumwetega aboolyawo ayinza okulonda mu bbu nti era waana abafunye omukyala n'amulaga mu pabuliki nti bajja kulekerawo okugendayo nensonga nti abasinga ekibatwalayo nti baagala oboolyawo musumba oboolyawo ayinza okulonda mu bbu ddala kituufu kye boogira abasala omugambo ogwo naye nga gamazima nze kye nnalaba sijja kugamba nti nno ekimwemesa okubanga alaga omukyala nti bawala bayinza okwesala oba endiga ennamba eyinza okwesala n'abasajja babeerayo naye weetegeeza bulungi ennamba esinga y'abakyala ate abawala abato myaka 19 myaka 20 abasatu gye bali naye batono ate weetegeeza bulungi ku kyaki y'omusumba Bugembe oyinza n'ogenda n'ovaayo n'omukyala ekisoka musumba Bugembe muvubuka muvubuka era nze sinza kwewuunya okubanga kale abawala abasingayo bawala bakyali myaka mito myaka 2, 2, 2, 3, 4, 5, 6 rangi bwetyo iyi myaka ugitambulira apo bwatyo osogenayo nova nomunaye n'ekyana kiwala ate ekibalagavu bitya kigamba ate bwe musumba munnanga aganye okuntegula kanfune yantegula kangende naabwe bw'oba ontegudde naye ng'agamazima layini nagira banange layini nga mpanvu ng'eva ku kyaki almost ngayagala tuka ku masitoowa bakuba ebiseebo yali asatu mu lumu December nga tugenda mu mwaka gwa 2020 twali mu 2019 nga tugenda ndoza mu 2020 ndowooza kubanga jukira omwaka ogwaddako bwe baggalira amakyaki mu 2020 ebiseera COVID-19 yali waali naye ng'akyali manga g'ebweru agaba China nga mu Uganda tebaddawo kubanga baggalawo nzijukira bulungi ogwo omwaka nayitawoko buyisirayi ne ngirengera nga njaka confirminga leyo maama kiki bagamba ebyana bikwala nti abaana bawala abaayo bayitirivu nnyo ekyali waali kyali kikabuka kyali kijjobi
Nekati nse chinevuza. Bana abogira ntino musumba abogembe. Chimwe meso kubanga alangido omukyawe. Batufu. Obasi batufu. Gosubira wama batufu. Obasi batufu. Ntiaba wala banyizo okwesala atenge nambe esenga kuenda kuchachi ye. Yabana ba wala batu abajujuru. Ebebi jujuru. Bebe singo kubanga wala kuchachi ye. Era light of the world. Walicha. Wale nasana. Hmm? Chachi ye. Ntiaba wala. Beba singo obungi. Hmm? Bela kitufu, bandi bela batufu, oba nedda. Bandi bela batufu, oba nedda. Bajita Fadi TV, subscribe bonyiga kade, ndozo vale ngedaba. Bana bana babanji, ya dala gama zimago. Kyo sinza kuwakana, ndia bana bana tiba babanji, baba babanji. Olaba nubaba Sunday service, dai basinga uu unji, ndozo vale ngeda. Ndozo vale ngede bifana. Bianabi wala iba obi ititifu nyo, evi jujule ibala gavu. Eda basinga ufuni ya uko na abachara. Nava ni omuchara na agenda na wakula ni imbago ndo zipari ngila pa na pawala papita wapa isi nivunyo kuchachi nenzo chene unya chempaka nyamu kente choku bante chumuli mesezo kubanga alangiro omuchara nti chechino nti namba yendi genzo kwisalimi namba yaba na pawala bai nzo kudyo uje bamulaba ni omuchara uju nivakulachi nivatadamu genda yu aliaba gamba antipasta bugembo mchala mufu na dalimu wa Amerika baina na habana yani tagala mula angirida mwinsu ngatira likiye cheche ndiga okwesala inamba yaba nabuwala okwesala haba aligenza kuchachie ya wali nasana binji binji vyo ugerwa kusonga yu musumba wiliso ni bugembe nenga munda angisonga zezezi mkwezi 20 nga kadekano hechaba nabuwala chuna chila vila kudala na ye cheche nanka nisema nyanga gundi asimanya nga atagindi atagize gundi ate gundi agize gundi nti ate wana waso muchandi ate ndigazi genda kuisala ate bana pawala bagenda kuulira obujja kuba sisubira nti newabeera alonzeemu omu tayinza kuwasa ndiga zonna zonna kizibu era bajja kulonda mu ki abajja kulonda mwogu omu nzingamba si bwe kiri ngajja sitayagala kulaga bulazi mukyala we oba si ekyo ng'omukyala oba tamuyina manya ebigambo bingi ebyogerwa bamba gamba semana nga pastor weso na bugembe nti tawera oliaya babiyogera musemana nga mbwendiga ya mutomera bina binje byogera ku musajja wa Katonda no bambi musajja watu bamwogere dibinji bamwogere dwali bakuba ko omukyala dwali bakuba ke mboko ojja kundabira dwali bakuba ke mboko musajja wa Katonda ono ojja kulaba nenge ekyebuzibwa manyi buli muntu abane plan ze munange zabala Tunza kutika kwa mtu pressure kuwasa. Aha, buli muntu abane planize. Yanzo wanu Uganda wena susu kulaba abantu abateka kubanabo kuwasa pressure. Zara. Oino kuzara. Zara mangu mangu. Mwenanga abasinga baka kana bako zibaza dekalishiba bamutu bamutu adekota bote teafu nyorubuto. Bane Uganda baba na wajila kenko fila. Shiba seo bamukase mpaka uyafu nyorubuto. Bukimbe ya chaga nyoku vanga balago mchala. Nyezi na chuwana ya jafumu balaga. Baamu tade kote buta. Wakupapu gemba chaga anye. Shiba ya mazi na afu norubuto. Pane Uganda bali melako wa nangi. Fadi TV subscribe nga njiga kade. Mwedaga.